Musibye mtu wa banyabo neba sebo. Amanya, Teddy Teresa, nganzo muwele zao. Program, Kyogeereko, tugenda kuba tukuleta abantu ab'enjawulo abalina kyebeekoledde. Tuinamu ebyokuyiga bingi mu program eno. Buli lwakusatu, ssawa kumi, muziki ku muziki. Kawowoko, malaba kawowoko, mkasuwa. Kayimba, kayimba. Kumani dekula, mama zongo wakuengule. Obukuteyo obwocha onjogezo luchaino ruli super onjogezo luchaino ruli super chung chan chen chen chung chen. On Facebook I use Teddy Teresa, Instagram Teddy Teresa, on TikTok Teddy Teresa. Tojisubwa tusangibwe n'entebe. I sign out. Kankuimbire kaniwe wanje ni wanje yemazima ni wenyine.